Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mbalamusizaako bassebo ne bannyabo. Olunaku olwaleero lwanjawulo nnyo nate. Negatiddwako a celebrated musician, legend, Reddy Banton, abasinga gwe bayita Jeno, abamu bamukazaako lya Jjajja Reddy Ba. Yesebo. Maada. Nange nsanyusa okulaba taata. Nange neesiimye. Kabadde kabanga kanene nga sikulabako. Ebbanga ddene. Naye era twesanze. Naye ekisinga obukulu tubadde tuwuliziganya. Kituufu. Weebale kunjagala. Nakunzikiririzaamu. Nakukkiriza dda. Era ky'omulaba nalabye gundiyo ne Zambaali ne ndabanga toli wa leero. Nawe mulimu goli kumpi kuyitibwa Jjajja. Insha Allah. Yes. Jjajja Reddy Ba, obulamu bugamba ki? Obulamu si bubi bwe bute bwe tuli. Oli steady? Okay, tumusanze ku Monster Studios. Yes. Nga ina recording session. Ne tumusaba tuwayemuko naye. Big up ku management ya Monster Studios wano Enyanama wetuli era nga wetugenda okubanga tunyumiza embozi yaffe ey'olunaku olwaleero. Jjajja Reddy Ba, tuli mu biseera bya lockdown. Yes. Je tutamanyi oba abakulembeze bagijjawo ddi. Eneekoma ddi. Lockdown ekuyisiza etya? Lockdown Katonda yagimpisaamu nange simanyi bwe mpitamu. Kuba siirawo enkola nti ngenda kufuna 10 naye ngenda okubeerawo nga ndaba nga ndidde emmere. Nga noonyezaayo 10 mpeerezaako Jjajja mu kyalo ne maama. Ebisigadde kotoba na renti. Kitegedde sewo. Landlord ono omugambo otya? Muwuliziganya mutya ne landlord ng'ayagala akasente? Konna kentetenkanya nkamuwa naye akimanyi tetukola. Akimanyi bulungi tetukola ki? Tetukola naye bwe mba nfunyeyo 10 nfunayo ekyabiri ng'omuwaako kuzaaba kubanja. Okay. Tonnafuna kusowagana na landlord okuva lwe twayingira mu lockdown? Singa navaawo dda. Annyonnyolwa ekikulu awuliriza. Sigezeewo ggulo sikoze eki. So tubitwalirawo mpola mpola. Konna kenfunayo sirinda simu ye. Nze mukubira ate. Tomuganya ye kukubira? Tankubira. Okay. Kati so we muweereze eri 10 oba 5. Nga alinako amanya nja kuddamu mukubira. Wali ofunyeeko challenge yonna oba okusika omugwa ne landlord mu bulamu bwo? Bwaliwoko. Kyaliwo ddi era entabo yavako ki? Emyaka oba nga 2-3 emabega. Kati ennyumba ezo abaana bangi abaziriko zaali za taata waabwe. Kati ono akubala kino, ono akubala kino, naye nga mbalaga lisiiti zizino zibala kino. Mumbala miliyoni bwezi tinze mbalaga sente zizino. Ne bayita ne chairman, ne ba chairman baali bamuwadde kyaba abaana. Chairman mugamba zino bangamba sente zino zisiri siiti za miezi bwezi ne bwezi. Ne chairman oba yali abadde ati oba engeri gye baamuyita. Naye sirika ne mbigumira. Weekend neesibako kufulu ku nnyumba yange. Ate nga si bya lockdown n'ebiseera ebyo. Weekend neesibako ekufulu. Nali mu kapale kange ka Kinubwe kati neesooka nyayo munne gwange ogasigala gomwawo. Ne ngamba omwana genda ondeetere asala kufulu. Kati omwana namuleeta? Namuleeta. Era nensula mu nnyumba mpaka kati. Wandi? Reddy Ba, ekyo si kye bayita okutwalira amateeka mu ngalo? Be bagatwalira mu ngalo. Okunsibirawo nga nnyina lisiiti. Bo bagamba miliyoni 8 nnyina lisiiti za miliyoni 7. Bo bagamba baali bamanja miliyoni ki? Emu. Naye nga babala miliyoni meka? 8 omulundi guki? Kati ne ngamba ebiddako ndowooza byagenda mu kkooti. Ne ngenda ku weekend ne mbatwalira lisiiti. Wane najja nankumbi manyiwo ofisaabwe. Nange nasulako ku nnyumba za weekend. Mbamanyi enkola yaabwe. No, tebaali badde babi naye ndowooza baali influenced by bano abaana abalala. Of course si babi naye waliwo pressure. Pressure yali baddawo naye baali bambala mufuulo. Nga lisiiti nziina kuba bagamba ngateeka sente mu banka nga nteekayo obupapula bwange nga mbuyina. Otereka? Nga mbakubira n'essimu nti ntaddeyo zino. So kati simanyi oba baabibala batya. Naye era nkyaliwo wennyini we baali bansibidde okukakasa nti saali mukyamu era nkyaliwo. Okay. Yes. Issue y'okusala kufulu yaggwa etya? N'endala n'egisala baali basibyeko 2. Baateeka kufulu 2? Emu bagisibye mu maaso emu eno mabega. Ne ngamba kati ngenda kusula obangize ndi mu kipale kimpi batutte ebintu byange byonna babitisse ku nnyumba.
Nebyamala ne twesotinga. N'ojjako kufulu n'oyingira ne webaka otulo. Weekend yange ekimanyi nsulamu ate saddukawo. Nansulamu ne batwala ebyange naye era bamala ne babikomyawo. Tuli ku Extra Digest mugoba nsonga nze Ibrahim Mukasa tuli ne Red Banton. He's a celebrated musician, mumumanyi Uganda, East Africa and the rest of the world. Music we akatinze across, music we anyumira all generations. So gotulina olunaku lero era nga tukola ne banywanyi baffe aba Sun Cargo Shipping Company ku Arua Package Zimbe 14 Plaza SF0 SF12 omwaliro ogusooka basabaze mali from China to Mombasa atenga osobola bakubira ku simu nawe ayagala okuyisa mali mu nnyonyi by air cargo kisoboka ate abasozo sozo tetukyakola badde manyi ba sponsor wo kusooka gwena soko okulabanga okwogerako kati era badde manyi ke kaddako akasoko sozo contract yaggwako naye nga twatambulira ddala emyaka egyali giwerera ddala gwena soko okulabanga okwogerako sozo era badde manyi mbebazanya abasozo akalanga akaddako kasozo kati akaddako bagita Roast Coffee Academy batendeka ba baristas basangibwawo najja nakombe ku Stera era nga bakabi nnyo muna Uganda ali eyo genda wekwate Roast Coffee Academy buli kimu kitambule bulungi nnyo tulina Red Bar. Red Bar is a legend. Red Bar jaja ate mukwano gwange nnyo andabye mu mawulire gano nga ntandika nangayidinga nambuulirira walole nalimva ku mulamwa nangamba eyo gyolaga tojja kumalako wasootinga watirira teri ayinza kukomplaininga kokimanyi I know kakati gwe abike tewali ayinza kwogera ku abike oli oba nakwogera tewali naye omanyi simanya amawulire ge Uganda oba baagala nnyo ebibi tebaagala birungi kati okujjako nga bakusanze ng'ofuka awo ku luguudo amawulire gaba ga bwereere naye kakati ganaye badde nsaba nyina show yange munyambeko munkolere kino naye bakusange ng'ofuka nga omugenzi abiriga ku luguudo ojja kulaba buli guli naye nga kyakabi okubezi front page ozikuba naye nga webalekola muganda amina jaja Red Bar kakati jaja Red Bar nga tuvuddeyo njagala tutunuulire ensangi zino waliwo okusika omuguwa bayimbi bategesi babivulu bayimbi bategesi babivulu gulu Kampala ebintu bya gulu bino bitegeera bulungi ebintu by'eggulu ebyo mbiraba n'omwana yakubirawo akayimba nga yakafiki agundi Fefebusi yakola bulungi nnyo kuba yandaga alina ati wakabi kati eggulu bwe mugira ne mwekwata bwe muti anti afande sale bagamba tayagala muntu ki ayagala bibiina ku kibinja kakati oyinza ogenda eggulu amanya gange bwe bigurupu nga mulimu amanya gange eya chance nalubega eyo nakkiriza gagenda ogende wa Queen Florence naye yatwala amanya agange ani nitugenda ne bano ba music superstars ekyaba Chameleon nawo mwoli so kati erinnya lyange gyeriri emirundi mingi naye sigendangako ggulu okakasa yes eggulu nako magendayo nga tulinayo show twali ne ba radio twali tuva awa Ajumani netusalira omu mpaka ggulu nemukuba show yes kasidanga ggulu neggulu erabike enyiriro singako ne Kampala sinzira enguudo bwe nazirabyeko ku internet yo lwaki bano bakozesa erinnya lyo era okifuniramu wa sewaliwo ekifunira nti kati kebagamba nti bakuwandiika erinnya gundi oli kati sakigamba kutwala agenda gundi eggulu nakola list ye nakola list kiba kikomyawo ba Queen Florence babagira tugirawo bamaritai katubayise baani bo batudukako ne bagenda eggulu bwe bagenda eggulu ne bafunayo sente zebafuna tewali yateddamu kubawuliza era ne chance ndoza kubavaako nakola Legends Music Association eri awo yes eyabakadde ye ya chance yonjiwagira n'obufaananyi nabo muweereza no problem ne kati bano batwala erinnya bo bafunirayo sente nono tulinaye watwala omutawaana gonna okukola okunoonyereza ku sente ze bajjayo ze bagirayo mu mannya gammwe abamu ku mmwe emigabo gyammwe nti mugifunye mutya saati noonyereza bano oleka bireke ebye Uganda si byangu kyekiyinza okukolebwa ggulu okuvaamu ebibala mu music industry
ebigasa mwenna ng'abayimbi wabula si kinoomu ate kati kyegamba kino kasaba bekolamu ekintu bwe kiti bo ne bagamba tugendagendayo 5 kasaba yaba kwafanda ekyabwe kiba kiwedde mwabasigadde musigalawa abega tebaddamu nakubanjega boba kitegeeza baagala kwefaako simanyi oba industry netambula ate etya akati kiba kitegeeza bwe baba bagenze nange ngenda kukola ekibiina kyange naawe ogende nange ngende n'omulala agende so kakati afande kirina kuva eri afande sale kusala bwe bagamba tuli abantu oba 2 abantu abo 2 byonna bagende eggulu bamulaba oba olunaku lumu oba abawe essaawa bwe batakola ekyo bano baba balabyeko be batwala kaba bakoze eki kebaba bafunyeeyo era sikirowooza gendayo oba ndigendayo naye simanyi kuba n'abayimbi bagamba babagobyeyo nawulidde nange waliwo ensako besente zize ziweebwa abayimbi nga ziyita mu bibiina nga National Cultural Forum, Uganda Musician Association, UMA n'ebirala nga zakudduukirira mmwe abaakosebwa bannabitone abakoseddwa weevu ya COVID. Bwafunyayoko esente yonna? Siina nesso gyenafunyiza mikwano gyange gyegimbeezaawo okubeerawo negamba nti nsobola okulya emmere nsobola okukola bwe nti mikwano gyange gyegikola ki gyegikubeereramu abali Amerika abali mu Uganda so mbeerawo lwa mikwano so siina bwenkola naye ezo sente gyeziri kyegambye bali abasooka okugendayo ne bakiyingiramu ne batwala esente ezo. Njagala otusiigire ekifaananyi emyaka gy'omaze mu music industry wewasangira industry ya music wa Uganda n'okuba n'okyatinga n'okuba chats zonna n'olwaleero wetukusangidde olwaleero mu kulaba okuko industry ya music wa Uganda yakona egenda mu maaso oba yatuuka gyeraga oba yaguba yandibanga yaguba tekyamuvinga yakona kubanga bw'oba otambula mu bantu tobalaba kati ennyimba zaffe bazikuba ne bagamba kikadde bwe bazikuba mu kikadde abantu ne bagamba zino ennyimba zinyuma nnyo okusinga empya eziriwo so kaakati simanyi ne zino oba zinaakula kuba zikyali mpya simanyi tomanyi banazinanyuma mu biseera byomumaaso gyebirijja naye kati bagamba ennyimba zemwayimbanga ng'owulira endongo bagiteeka kuba nakozesa Steve Gini eyandikoodi nga DJ Rota yantwalayo nga bakuba endongo ziri organize kuba speed tugende ate Katonda najja atukuba omuggo n'atutwalako omwana yali atambuziza music ng'alina wamutadde gwe bayita Moses Ready Moze yali alina music wakoze eki wamutadde nga buli sekendi buli kantu kalaba akalaba luyimba ate oluyimba olugenda okuba si lwaleero lwa nnaku nnyingi naye kati music industry terina nnyo weeraga ate nekira tetulina copyright buli lwe ngenda ku TV nze nyina ate okuwaayo ku ssente TV ekifo ekyokumpa ssente ekyokusasula waakawo ate gobawaayo balyoke bakkubira ennyimba bw'ogenda ku radio era kintu kyekimu so kaakati entambula si nnungi oba copyright linajja tteeka nga kikkakatako okuba music we Uganda kuba bagamba disco bazijjako ssente epate bazijjako ssente oba mikolo gyakwanjula oba gyaki kati ssente ezo ziraga ludda wa ani azirya gwe tutamanyi kati mwami wasula edda oyo wasula yero bagamba oba yowa UPRS mukwano gwa Muzeeyi Mayanja tata wa Kamiliyoni yatusanga esseguku nina atuwandiisa akapapula netuwandiikako amannya gaffe n'ennamba z'essimu copyright yakomaawo okitegere kyegamba twawandiikako tetusayiningako nebikomaawo byakomaawo tetwafunayo wadde nesso ndowooza naye okusolooza kwatandikiraawo ye n'asolooza siddangamu mulaba era ngenda okulaba UPRS ng'erina byesindika ennamba yange gyeri sina gwe nali ndi wadde okugjako wasula ate naye buli amu UPRS bamugoba muso tetulina gye tulaga buli omu wafuna wakwatira bya bunyazi kunyaga buli omu azza wuwe. Oli mu myaka emeka mu music industry? Oba nkubalire ntya wenatandikira okulikodinga oba before kulikodinga wonna active okuva active wagamba nti kati saawa eno n'ekirowoozo kitandika okuyimba paka wenkusangira oli mu myaka ng'emeka lwafule?
myaka girimu 2+. Thank you so much. Abantu abagala kumanya mwe ebiseera byammwe ebiseera byammwe kiki ebyabalema okutereeza mu industry nga biina kutereezebwa bayimba kati saawa eno oba generation erijja naffe era biki bye mwakolako tetulina naffe kyetwakola kuba okuyimba kuba kayimba kalungi kagende ku radio genda mu bivulu tandika kuyimbira bantu naye nga mu byamateeka tetulina kyetukozeewo so kati bino twakabuuka okulabuka okugamba nti radio zirina okuwaayo ku ssente ye UPRS TV zirina okukola bweziti ne bweziti night clubs ringtone balina okuwaayo kakati akayimba kange sijja kuva Kampala kafuluma bwe kamala ne kafuluma dimaka agabazi ringtone oba mu kampani nali sikamuwadde ngenda okulaba kati Kasuku omumanyi Kasuku nga ye ringtone ye olira kati Kasuku bwe bali ringtone ye yalina enamba ya Mango yanjijjukira 071265 nezidaka sinjjukira naye yali mu Mango kati nga ngenda mu Mango bagamba munaye mukozesa oluyimba lwange luno temumpangayo wadde n'ekikumi nze nanyini luyimba njagala ssente oluyimba lukola omanyi Mango kye baŋŋamba tewali yali aluwulirizaako wadde n'akamu naye nga bw'okubira Kasuku yakajja mu Mango so kakati kyaggwa kitya nengezaako njagala okugenda byamateeka nendaba byamateeka nabyo byetaaga ssente okuwaabira Mango kampani ennene abo nabo ne banziba batusoka tubbiddwa bubbibwa buli kintu kyetulimu kati bali baŋŋamba tewali yali alukozesezaako omusajja nandeetera n'olupapula naye nga bw'okubira Kasuku ye ringtone awo wenyini nensooka nemukubira era ringtone ye nga yekola yevuga so katuli mbya kibbi wano mu Uganda Kasuku tewafuna time mukubira mubuzo oluyimba walujjawa yalujja mu Mango mwennyini tewali buzibu nekyo yalujja muki mu Mango naye lwaki abamango bali balwegana nga bakulagana empapula nabo kati abo bya ringtone bya kibbi baga nti abanawulirizanga akayimba ko tujja kuwaayo ssente ekitegeeza babaako bye basangula bebali mu computer bebali database yes kati bagamba ofunyeyo abatotera ringtone yo babiri oba omu baba bakuyambye nze baŋŋamba tewali n'omu so ekintu ekyo mba kukikwata n'abantu abalinamu ssente Mango eyo twalibadde tugiwaabira so Maritayiga yaŋŋamba bibadde basoma eggulu eyo kuba nze sinatuukako ggulu byebimu bibagezaako basomesa eggulu eyo engeri ki gye bayinza okufunamu mu music waabwe era nempulira ne Chameleone ennyimba ze yatunda bamugamba tebaddamu zitunda wafande sale oba kigambe copyright ate omanyi ngenda nempeera ku internet okwo mbirabira ku internet nalaba Muzeyise Batanga agamba bwe guza alubamu yange bwenti nalwewuba yes magiguziza omwaka gumu n'ekitundu sinzira ku tteeka lya wano omwaka gumu kitundu bwe guggwako ebayambi ate ennyimba za Chameleone za myaka emeka kwemeka ze bagamba nti tezikyalizize so twetaaga abantu abamanya amateeka bakole ki okutuyamba tulina okukwatagana n'abamateeka Jjajja Lodiba abatulaba baagala kumanya olwaleero luno mu kulaba okukwo ggwe ng'owa creative art owayiiya pen n'olupapula ng'ojja mu bwongo n'oteeka into reality mu kulaba okukwo olina woolowooza nti waliwo akabijja k'abantu nga kajja kubba bubbi bayimbi kugaggawalya mu bayimbi naye nga si bayimbi kisoboka mwekali kaakati nyinja kugamba Wasula bwe yatusayiningisa ku kipapula kye yaleeta ku nnyumba ya Chameleone nga tenaggwa saddamu kumulaba ne buli message mu UPRS nti tulinayo ba meeting bwete tulinayo kino njifuna wano sina gwe nalindi wadde okujjako Wasula kati be bantu bwe batabeyagalizanga si bayimbi okitegedde nalabako era ne Hildaman ng'agira kino baga nti bamuwaayo miliyoni ng'ate ye sente z'aba ebbanga lye baba batuwuliriza mu music abagwana miliyoni emu kati nze sifunangayo n'ekikumi nyinza kugamba ntya okay Jjajja Lodiba bannayuganda baagala kumanya music wo okuva gye watandikira paka olwaleero luno already tutunulira ennyimba eziri out se ziri mu studio eziri out eziri ku radio and TV and online obadde oli otya mu music wo how do you earn from your music sibiriimu nnyo kati ntetenkanya kusurvivinga
music itali mu kuba jukira ne bobo olese album tebakyagula album tebali wabaguzi tewali agula album so kati industry ina kuterezebwa aba computer atwala music tomanyi wa ufunira ate nawo oluusi n'otwala akayimbako mbo bakabonye eggwanga kubanga oyagala katambule bakawulire so copyright bweneebezze eyinza otwala emyaka ndowooza nga naffe tetuliiwo eriyamba abantu baliddawo naye nga copyright bagitandikeko gavumenti bwe tuddayoko emabega wali watundako ku album? Yes, natunda eyanoonya mane. Wagiguzaani? Musajja bamuyita FM, yali mu paaka nkadde Fred Mukubira, yali kampani yagiyita FM Studio. Mu paaka nkadde zonna batundanga buteepu babeeranga ku street. Yagula album ye yanoonya mane? Yes. Kwaliko nnyimba nga meka? Kwaliko ennyimba 6. Yakuwa sente meka? Esente ntono nnyo. Milioni zaali 2.5. Lwaki yakuwa sente ntono? Naffe bye twali tutundanga tetubimanyi ebiseera ebyo. Yes. Ate DJ Rota nagezaako mugaatwe sente bwezi already twateeka like 1.5 million mu producing album. Yes. Kuba Rota DJ Rota yasinga oteeka mu sente nyingi. N'agamba muzitwe kweno naye ate oluvannyuma yasanyuka n'akwatayo miliyoni endala 2 n'azitwa n'agamba teepu yammwe yatonze nnyo. Nga teziri ku byandagaano oba byaki naga teepu yammwe yatunda nnyo mukwateeyo kano. Okay. Yes, ogateko ziri 2.5 nya kitundu. Waliwo enkaayana n'okusika omuguwa ennaku zino naddala bwe badonyonyola ebyabawuti muzeyise bataba kamiliyoni n'okutunda muziki waabwe. Gwe watunda ki? Nange sinza kigamba. Wanje? Nange sinza kigamba natunda muziki. Sinza kigamba. Kati anti twatunda nga tewali copyright. Ne copyright bwejja eyingira mu system. Oluyimba bakugamba bwoba oguze album oba ogiguze mwaka gumu n'ekitundu. Oba omaze okugyayo sente zo mu mwaka ogwo gumu n'ekitundu. Nga publisher. Yes. Ngemala ekomawo ewange. Ekuddira. Yes. So kati kiba kinkwata ku nsolo gikola buli kyenjagala. Oba nkozeemu remix oba nduga bidola akole remix oba gutwadde oli akole kiba kikwata ku nze. So bingi bye tulina okuyiga waliwo bagamba nti bw'otunda oluyimba tolina ddu performinga. Ekyo nakyo nkiraba nga si kirungi. Ogenda okuba hitiyo naye bagamba tokkirizibwa kugiyimba. Kati ate ndowooza Bajamaika batusinga nnyo okumanya music. Sirabangako oligo bagamba nti agenze kuyimba eno oluyimba tajja duyimba lwakuba copyright temukkiriza. Sikirabangako nange. Okitegeera? So bwe kitondooza kye bagezaako tteeka wana nti buli akola etteeka akola linyigiriza sayidi z'enu nga yiritaasa ono. Ntutunulire mwakolawo akalagaane konna nga muguza FM egundi. Twakola endagaano. Ye mwamuwa bwannannyini ki? Kati siyinza nakugamba bwannannyini bwe kuba simanyi na gyali ne mu Uganda ayinza okuba taliimu. Okyalina records z'endagaano eyo? Byalagawa. DJ Rota yagisigaza kuba yali manager wange simanyi oba akyagiyina oba tagiyina sirowooza ebbanga ddene. DJ Rota omuwuliza ye. Ne ku simu kuno twogera. Ali ati. Oyo bosi wange ye bosi wange. Superstar, super legend. Oyo bosi wange. DJ Rota omanyi nti musajja wa tabu. Ate bitulina okwogerako bingi twogera ku kino twogera ku kino. Kijja mutuukako Rota naye nga gyali bulungi. Talina buzibu gyali DJ. Alina ettafaali ly'amaanyi ku music wa Uganda. Ati kyembadde gamba. Alina ettafaali ddene ku music wa Uganda. Ne mu disco mwennyini disco ze tukuba. Badije bona buli DJ akubisa computer. Oba wagiyigiddewa mu Uganda DJ Rota yakireeta ekintu ekyo. Yakisoma Dubai najja n'akiyigiza. So kati buli mu Uganda yonna yasooka ogireeta. Tuli ku Extra Digest mugoba nsonga tuli ne Red Banton. Red Banton muyimbi wa amaanyi. So creative, so talented. Era nga kyemmanyi ali eyo kino kye kiseera mulindwa walindirira dde okwagala okuwulira ku mbuzi y'omwami ono tuli nayo lunaku lwaleero
Dina Farm batekamu sente batunda food supplements basangibwa Kololaawo bekwate omwami n'omukyala bakubire ku namba z'essimu ezo buli kimu kitambule bulungi ate ngayo Almeridian Ventures Limited bajja kutwala okuba ekyeyo ekkata bakubire ku namba z'essimu ezo oba ogende awo Entinda ku Hardware World Cafe stage oyingireko munda awo ojja okusanga Almeridian Ventures Limited. Jaja Redba wandise olwaleero luno nga mu mbeera eriwo eya corona ne music kubanga tebakyamugula piracy obubbi bwa music bungi abamu duplicatinga owa CD egende malabanga gwe tonnatuuka n'ebigwa mu koweryo radio erina kusasula ate gwosasula presenter akubire yes weevuma okuyimba okuyimba kwali badde kulungi naye tekuli mu order kwali badde kuki kulungi so bw'okuba hit osobola ofunamu so si buli lwogenda mu studio ogenze kuba hit ate buli omu agamba ngenda mu studio si buli agenda mu studio nti ogenze kola ki kola hit no sa eyinza okuba hit ku lulu gwagifulumizza naye agiwulidde nga ki terumunyumidde ate luyina kunyumira oli naawe lulikole ki lukunyumire so kaakati music ono tetwali mwevumi naye engeri gyatambulamu si nnungi oba copyright ziritereera oba gavumenti yeetaaga neekwata ku bantu ne batwala ne basoma ku copyright wabweru kyoli wane wamwe bwaba afulumiza akayimba akafunamu ati ne batandika okubuuza ekintu ekyo ti bwekiti ne bakituleetera wano kuba wano jjukira tetugirina copyright bayinza okgenda America bayinza okgenda e England ne basoma ku mateeka ga music bwe kakola ki omuyimbi bwafunamu so bwe batutereereza ekyo music asobola okuba wakabi. Plan B erichi of music. What is your plan B? Then planning agenda kulima. Kulima wa era kulima ki era ku bugazi ki ku scale ki. Sinza kugamba bonene. Ninga njagala kugenda kulima. Kubalwe yambalira mbo boli meka soli ekabweziti osobola ofuna boti ng'otadde mboti yabimanyi okunsinga. Kati njagala kusooka wano e Buganda ne Busoga na contact nzeeyo dda akola ennimiro 2 e Kampala ne Busoga naye nga njagala kulima kasooli okusinga nga temu n'ebintu ebitonotono oteekemu okimanyi bangambye nti omusulo gwa kamyo kidomola kya mitwalo 15 of course gwatunzi ate gwa bbula nnyo okitegedde ina abalunda obumyu bagutega butezi bwe bati n'obwegendereza kati okimanyi nga gukolanga okufuuyira gukolanga pesticide gutobuuka ku birime bingi nnyo byegukola ebigimusa so okimanyi nti awo osobola okukola ssente bwe kiri bulabirira obumyu okimanyi obumyu kyenabulabyeko tebwagala bukyafu kati somanya nti tewali bukyafu osobola ofuna obumyu n'ogwo omusulo n'ofuna so kati jagagezaako ku bintu ebyo Capital ogenda kumugjawa yinza okuba muyina oyinza obba muyina thank you eyo nga tuvuddeyo njagala tuliwindingemu akatambi katini nnyo tuddeko emabega Red Banton yaani bamuzaalawa mutabani waani yakulirawa Red Banton yazaalibwa nga ye Lubega Tony era inerega nti amanyaga nga matuufu mpitibwa Tony wow that's good yenze Lubega Tony ekinuma simanyi ddiro banzaala naye nazaalibwa mu 79 omwezi togujjukira n'ennaku z'omwezi 79 oba yali Desemba bikyawo mama wange wali naye takyajjukira kuba banzaala mu biseera bya lutalo kuba adaga n'enkovu wano yali ampisa mu sengenge n'amusala ali nkuyisamu bwe nti mu sengenge bantu baali bali biseera byali bya mundu duka so kakati nenzaalibwa mama wange bamuyita Margaret Nansubuga taata wange Simpson Muwonge nazaalibwa Masaka ekyalo bakiyita Butenga ewaffe wenyini bayitawo Chance mu Kalivaaliyo then nabeera omwo mu Butenga nensomerako Kawuku waliwo nasale y'omukazi muloko bamuyitanga nasale ya mulokole nensomako awo so kati bwe nasomako awo nasale nga ntuusa okuvaayo nyina okugenda mu P1 nga nenzija Kawuku Kawuku primary kati bwe natuuka Kawuku
ne baŋŋamba nti ebifo biweddewo bajjudde nze nga simanyi kigambo bifo biweddewo kyekitegeeza ngenda okulaba abaana batudde ebifo bikyaliwa ngulabe mulimu n'amabanga mulimu amabanga kyenakola nga nkwata kawempe kange nga ntuula nga wewe ekifo gwe tomanyi kyali bagamba ebifo bikoze eki biweddewo nze neŋŋamba nesooka ndi abadde batudde twatulanga ku buwempe ati oluka akawempeko byayi ndaba ebifo mwe birinze nenyingira nentu newewe ekifo namaliriza era nsomye abagamba ebifo bijjudde namaliriza bampadde nensoma se so nembeerako awo nenzira ate ebutenga bwenava ebutenga nenzira era ekawoko kuva ekawoko nenzija ekampala nensomera ku Moland pe yawa Kibuye Kibuye opposite Imen ntegeera waawo bazimbyewo arcade wano waggulu bakolawo kati oba bbaala waliwo ebbaala lyasooka kubeera eno waggulu essomero waliwo secondary teyaliyo ffe wetwasomera so bakozeewo kati gundi waliwo arcade njiraba Uganda zabo so Moland pe wakolerawo bibiina ki watulirawo bibiina ki navaawo mu P6 P7 wagitulirawa awo Katwe Matters bovaawo Katwe noddawa nengenda ku Makindi bagita Makindi hayi eri Konge bagitawa erukuli nanganda olukuli awo lukuli oyitawo olw'essomero erirawo baliyita kadde Crested ne Crested luwafu Makindi SS va ku Mubaraka genda straight waliwo essomero ekkadde erirawo erya primary bayitani ndyerabidde erinnya biryawo kati Makindi hayi yali abasajja basaamya gye twasomeraawo nensomerawo senior 2 nengenda ate ku Universal High School senior 4 saagimalaako nenkomaawo olwo ki ekikujja mu kusoma nga nkuuma emmotoka nga bwenkeera okusoma ng'ozikuuma mu tuluba ki night watchman nze nali mukuumi wa mmotoka nga nsula ntunula nembeera eno ntunula kati ninga ssaawa essaawa 24 tezikira abisobola bigatta byonna n'olemererwa nga nina okunoonya nti fees kwe kuuma okwo mpangiseeko akayumba kange wasasulwanga ssente mmeka ku bwasikaali asikaali bansasulanga emitwalo gyali ng'ena omwezi wali okuumisa Kibatuni Mundu asaali twasooka kuumawo na Mundu emmundu ne bagitwala ng'eriwemu no nga tukuuma n'ekyalo kyonna n'ekyalo kyonna emmundu yo wali oyiza ogioperating emmundu nagiyiga 1993 wagiyigirawa Nsambya mukyaka so nofuna kisasi era twakozesanga twasooka kuba erod abasooka okuba mu Makindi omwo wasooka kuba werodiyo no asooka kuuma kyalo ssebo tukuuma ekyalo ne munnange kati ye yayingirira ddala n'amagye bamwita Cobra Major is a major nayogeddeko naye mu weekend ewedde so okusoma okugaana n'osigala mu kukuuma nga mwezi gya ssente ate nkuume ngende ndikodinga akayimba ako kebayita Noonya Mane so oluyimba lwo lwasookera ddala izinoonya mane inspiration y'okuyimba evaawa era ndi omwo mu kigundi mu ssomero neebasebwe nti enkuba etonnya siina gambutusi ndi mu sapatu nyina okuggulirawo emmotoka eri eyingira neebuuza naye ndi wano bw'omu kyekinsuza ebweru ti Noonya Mane jjukira nali nafunayo obusente bwange obw'omusaala nengula rediyo gye bayita Sone eri waka nengatta Sone Tone Mane nenkolamu oluyiyi ani yakuwandikira oluyimba olwo nze mwennyini so bw'omala okugattirira ebigambo ebyo ofunye idea ofunye vibe oddukirawa tebyali byangu nasooka nendutambuza olwo ngenda mu disco ku disco nga nyimbayo nga bwenkomawo era bwenkuuma mbaako gwendekawo nziguliraako awo nja kudda nti nga ngenda ku deviate nenyimba wensangira DJ Rota awo
DJ Rota ate na connectinga ku Steve Gini yali mukwano gwe wechanyangwira naye nga Steve Gini nasooka ne munonya nze kana nemerera waito sobola mufana kati DJ Rota bwe yanjagala n'agamba nina omwana gwe nafunye omukolere ekidongo jangu omulire bwayimba laba wakwatagana ne Steve Gini ate DJ Rota n'agenda e Japan nga tannamba namundekera n'agenda e Japan ng'ate agenze butadda yatuuka eri sisitimu yaayo n'alaba nga tajja kugisobola yamalayo weekends ngenda okulaba nga akomyeyo bwe yakomawo nankwasaganya ne Steve Gini najja n'awulira bwe nnyimba n'agenda n'akuba ekidongo ne bampita munaku nga 2 n'engenda n'endikodinga ne kiggwa. Njagala otuweko favorite lines zo mu luyimbo your favorite lines. Siyinza kubuulira luno oluyimba lunyuma olwo siyinza kugaa njagalako kino oba njagalako kino. Tuweemuko lines 1 to 2 lines any. Nzalo Masaka ewaffe essaza lya Buganda n'omuwala gwe mbagamba ng'alina Kiganda bawunsa gye nkolera bamuyita Kidda enva zengula ewange olusingula byenda gye mpitayita abasinga bampita Nyalwanda kanyimbe mu Luganda kubazaalibwa Buganda tamanya ganga amatofu mpitibwa Tone ekisuze ekirebweru nnoonya mane bye mbabuulira byonna okunoonya mane okwo okulaba mbandi awo nga bannanga ku Radio Simba nti Night Watchman Red Bantoni yangu wano ku Radio Simba yali okulira buli muntu kumakyawo nga baba kuyita ku Radio Simba ekuyita nga ngenda wakanga nabeera nava mu parking still nga ngende wakanaba nga ninya taxi yange mpaka Bukoto kati bwe ntuuka ku Simba nasanga ebbaluwa ewa secretary ne bangamba gitwale wa mzee wava muno nka wa secretary yalina okuntwalewa wa mzee wava muno. Yes, so kati netutambula bwe tutyo ngenda okulaba mzee wava muno yampitirawo nga amaze okulira akayimba akanoonya mani so sikevuma kayimba kivala wali wagambe okuyimba okwevuma sobola kwevuma so manyikiddwa abantu bangi olw'okuba okuyimba okwo. Gwe wasooka okuyimba rhymes ezo mu Uganda ebigambo ebyo ng'obigatta ne birhyminga ate nga binyuma ate nga biri so fantastic. Idea eyo gijjawa eya rhymes? Anti waliwo egambidde nasooka nenda babampita Tone original ne radio gye nagula nga bagiyitaani Sone neneebuuza lwaki nsula wabweru kiki noonya mane okitegedde kati awo fwe kubigatta. Mulimu line egamba nti abasinga joyitaayita abasinga bampita Nyalwanda koyimbe mu Luganda kubanzaalibwa Buganda. Omanyi lwaki bampita Buganda? Waliwo abantu nuulira bwe bati engalo zange ne batuna n'ebigere ne bagamba naye gwe toli Muganda oli Munyalwanda gwe lowooza be bavandimwe oba bo babategere batya bangi nnyo bampitanga bwe batyo era nabiteeka mu luyimba. Oluyimba lwe mumala oddu recordinga your first time in studio recording experience yo yali etya mu studio? Wayisibwa otya mu studio? Tewaaliwo obuzibu olw'ensonga nabeeranga nnyo Kazindaalo. Twalina disco yaffe kwe twakolanga bagiyita Millennium 2000 batusasulanga 10,000 ezezi buli lunaku ate basookera na ku 1,000 nga bakuwaayo 1,000 muno ne bamuwa 1,500 naye nga tezibamala naye nga kyetukola ki kikyagala twagala tubeere ne disco yaffe kwe tubeera ne batwongera 2,500 ne vijje jingo oyo bambi nga tusanga twebase ku Tundubaali agamba nga mulinga enjala beeruma nga tuwaayo kasente mugende muli wali kamere kuba olwo 15,000 nga terukumala akasenya kange nga katambulira wano nga nyambala essaati yange bweti nga njoza wano nga nsigala mu t-shirt sleeveless oba t-shirt ng'ojanika ng'olwo tweyongerayo walala okuba mu disco. Lwaki akasenya wakateekanga mu sokisi? Olina otambula nakantu tetugenda kudda waka togenda kudda waka otambula n'akasenya ako wano w'osanze w'onaabira ng'onaaba. Olwo eddagala ly'amannyo toothpaste nalyo nga libaawo ng'era nalyo otereka omwo wano oterekawo akasenya ako kakuumirawo kuba engeri gye mutambula ofune wali safe ng'okateekawo naye era bw'oba tokutambudde nako wano osanga tekaliwo olina okugula akalala ate oluyimba Steve Gini bw'amala oddu recordinga buli kimu ne kiggwa lutuuka lutya ku radio? Kakati lutuuka lutya ku radio DJ Rota nagambye alina contact everywhere alukutte tugenze ku ssaawa nga 12
tugenze mwanjenwa balo testinga mbalabe basobola okukubirako ekira abantu bwe testinga ne bagala sound simbi kati tujja kudda ekiro banaalo kuba musame kuba yali Alberto yali DJ Sidaniyo DJ Rota yali abamanyi kuba nze nali sina gwe mmanyiyo tugenda ekiro balukuba lwanyumira abantu terufubutuka mwanjenwa gundi Chris wa CBS aluulira mwanjenwa abagambye mulumpeeko ondutwale DJ Rota the following day ne tulutwala ku Capital waliyo Shadow bizona contact za DJ yani DJ Rota bwe bazitwala ku Capital agasekalala ali ku gundi ku Capital awulira Nonya Mani munonya lumusanyusa munonya kayimba ko so lwatambulanga nga luyira oluyimbo lwatambula lukandoza namanyi ga Katonda kyakulemesa okukola video sele ebyo video tetwaziriko nnyo tetwaziri gundi yali angambye n'okumpa sente by the way ogedde ate na mukwano gwo engineer Lwasa ndoza muddemu omugamba atuweserera video engineer Lwasa mu America Lwasa Ronald Mugomba engineer oyo mugamba atuwe sente zaffe yali ayogedde nendoza covid era yatutwalira wamu naye yagambye yeesootinze bateredde bo bazzeemu okola engineer Lwasa sebo sente za video tuzijjukidde twali twabyerabira olwa corona engineer Lwasa Ronald Mugomba oli mu America awo oli engineer wa Nnyonyi yoyo atu sebo engineer twagala sente zaffe ezokukola oluyimba yasalawo by the way nagangenda kufunyayo sente tukole mu video. That is very good. Those bya corona byajira bikibi kyate nafiirwa jjajja mbibi bambi awo mulena emirembe mama we so ne bicyankalanira omwo. So oluyimba lutambula ogenda ewa Professor Gordon wava muno omusisinkana for the first time wali omumanyi ye nali simumanyi kwolo lwomumanya lwemutegeera nangamba yenze gundi WBS biki kati njawulo wandikire WBS akayimba ebintu bya WBS tutula naye awo ntuyagala tukole tutya nga mpandiika buli kyayagala nga mpandiika nawayita wiiki ng'emu ne mutwalira WBS owange nalwo ne lufuuka ekizibu ku TV okitegedde ssebo so kati era mbeera ndi awo by'obukuumi bwange nga sisuubirako nti oba ndigendako ebweru oba ndikolako ntya ngenda okulaba nga Rakimu naye awo mule mirembe bambi Rakimu aboole yes Rakimu nga mpise nga ngenze e Bulaaya kati yali akuuma jjukira tuvudde mu kukuuma eno yali akuuma kati mbeera ndi awo Chameleone ne mukazi oyo Dorothea Daniela yes kati Daniela yali akyasoma Nsambya ku University Makerere nangamba okimanyi twakusomyeko ku campus eyo nga nange nfuusenga subject ya kusoma ku campus bakusoma ku university nkutidde bansoma ngenda okulaba ne Kenneth Blade kano bokategedde aka good life nako ngakanga twakusomyeko Red Band style ku campus kitegeeza nakola kinene nnyo mu ggwanga ne bansoma nako Makerere gyesiringizanga nakutuuka obwasikali obutootya kasanafuna Nonya Mano oyo sente nezeyongerako madamu ne musiibula wa Makinde Secondary School nensiibula bulungi ne mugamba nyinza obutabikwasaganya byombi ate n'essomero ne lisengukawo ne lyeyongerayo ku nnyumba yaalyo gye baazimba awo kati Makinde Secondary weeri yasookera wane wali winners awo enakuumanga so kati nimba nga sijja kusobola kukola ki kuuma ate bwe ngenda okuyimba kuuma bw'osobola okuyimba naye nga akankwaseeko kimu n'otambuza omuziki ebiseera ebyo watambuliranga mu limousine oba limousine yali ya video yakoma mu video yes yali ya video limousine omanya amafuta genywa amafuta amangi nga bagamba okugijjayo mpaka Ntebe simanya bayinza okugamba oba lita 10 okwatagana otya ne Chameleone first time era yali DJ Rota kyegambye DJ Rota ye center ya music buli omu ng'agenda wa DJ Rota okumutambuliza music we kati DJ Rota yankwasaganya nani ne Chameleone kuba buli muyimbi yenna ng'agenda kawo baragadde balina okujjawoko Bolando bajja waawo so DJ Rota yatukwasaganya ne Chameleone ate nengenda mbeerayo ne show yange ku Capital
nali sina ntambula kati nga Chameleone omanyi tugendeko wano wa ku Capital oba bali bamuyise eno kuyimba kusomera eno ku Masaka Road oluvayo tujje ku Capital eri yali shoye eno yange so kati ya Capital eyo era ne mama mia lwe bamuwuliraawo first time yes dijero ne nalukuba nalulemerako nagamba oluyimba lwo lwali lungobezza wano ku radio dijero ne omugenzi wallet date kati ne Chameleone naye ne batandika omutegeereraawo oyingira otya Lion Island sibeerangako mu Lion Island nze ndi mukwano gwa Lion Island tobeerangako mu Lion Island ndi mukwano gwa Lion Island kuba nze naliwo before Lion Island yes so kati siba kubeera mu Lion Island waliwo time we yatuuka nga Chameleone mutambula naye nga yaggulawo n'oggalawo ng'okuba show curtain raising gwe n'oggalawo ebiseera ebyo bw'oba ojjukiramu industry yali etya era baani abali ku top mu biseera ebyo industry yanyumanga nga tenabeera corrupt kati industry eri corrupt twabadde na wano jjo nga waliwo abaana banyumya ku music simanya manager wabo bali ataddeyo sente bweziti simanya bisente bweziti so kati atalina sente tajja kukola music ate jjukira n'ekintu ekiteekemu ennyo sente nakyo tekitambula bulungi okimanyiko kuba okaka n'ekintu ekirungi kitambula kyokka kyetambuza kyokka kaakati laba akayimba kange ka sijja kuva Kampala kafuuka hit era nga tekannakola video wambuuziza ku video wali ekintu ekirungi oluusi kitambula kyokka nekyekola kyokka so kati gyokoma okuteekamu sente okufuluma mawulire ti buli ssaawa baagala kundaba era kyokola era simanyi oba onkutteko muzimu kisitera kwagala na interview nze gwolaba wano interview nja kujja gikola nga nyinayo akayimba kendi mukulanga ngenda fulumya kano ngenda kola bwenti oba ntegese kino so interview nazo sitera zaagala njagala kukola interview nga yansonga siga nti buli ssaawa bamulabyeko mu mawulire okay nakyo kiba kirungi nezisaakola bwenti sajja bwenti sajjira oba mu mawulire sajja nti oba bw'omala kukola kino obeere mu mawulire okitegeera ssebo so kati ebintu birimu enguzi nnyingi ogenda okwekanga nga tolidde na mmere lwakuba otaddeyo enguzi so industry ebiseera ebyo yali nnungi nga tenabeera corrupt yes naye yasawa za leero era kyokola music teyeetaaga kufiirako nti oba kugenda kuba mulimu nnyo bikole naye nga olina wojja ssente nga bwe nasooka n'ensonda sente zange ziri mu kuuma emmotoka neŋŋamba dijjerota kuba yambuuza olinawo mmeka nkongerezeeko baako nekyokola ekiki ekirala nga ne music mpola mpola ku pesio gwalaba Peter Mayos ali mu competition ya music ali mu nsi yiye naye nga naye music amwagala nnyo era anyumirwa nnyo naye tali competition ti gundi yafulumiza ate nange ndeete no ali ku pesi ye kati nange njagala ntambule bwenti time bwejja nenfuna vibe nenkola ekintu kyange nandeeta njagala tutunuulire ebiseera radio ne Wizo bajja obeegattako mu teaming up nga family mukuba shows waayita mbale ennaku ne mukola kolabo ya 18 idea ya 18 ejjeetya idea ya 18 esiyinza kubuulira bwe yajja kuba nali ndi waka Jeff nankubira essimu naŋŋamba sooka ojje Jeff kiwa bali basula wano obwewa nyana waggulu wano naŋŋamba sooka ojje wano tulabe jangu katikati ne mugamba naŋŋamba byokola bikole ki bireke netuuka nga bo bakayingidde balina ebigambo bakoze ki bibakoze nyo nga tugenderewe wa Megadi Afande Records tugende wa Megadi tusangawo Bless nga bigwerawo speed bintu byali bya speed yimba boti so Jeff yakayinamu omukono akayimba ako Moze Radio ne Wizo so bwe kati bwekakolebwa 18 gali magezi gaabwe mu biseera ebyo radio ne Wizo bakolanga interviews nga bagamba bagenda ku upliftinga oba okukeepinga ba legends high bate kukola ne ba legends era bwe bamala okukola naawe wayite banga ne bakola ne chance na Lubega project eyo yali eri aimed at what
eyokubanga bakola na ndoza kuzaamu bayimbi maanya abakulu bebegombanga kiraka kyali bwe kiti kuba mmoze waliwo akayimba kasebatoyi bakayitana akayimba ko bannange muze yakagalanga nnyo nga yagala nakasaba muzeeyi Sebatta either oba bakaddamu babiri oba akamu akakola ki akayimbe waliwo oyimba wa Sebatta bwe yayimbanga so baali bagezaako kuza maanyi bana abantu bebegombanga nga tebanabakola ki fuuka bakabi oluyimba luno lulina kye lwakwongerako 18 neggwanga n'essaawa zino baŋŋamba wakiraba dda eggwanga essaawa zino liri mu 18 era abantu baŋŋamba nkaddemu akayimba ako nkube sijja kuva Kampala nziremu ne 18 bwolaba bw'otunula mu mmotoka speed meter eyo kaggwerayo mu 18 bw'ogenda mu zibbenzi oba bisatu bibiri ziri mu bisatu bibiri kudda waggulu so baagala nziremu akayimba ako balaba ensi eddukira mu meka 18 yasukka namu okimanyi waliwo bakyali bange bagenda mu kyalo nezibaza zababula nga bagenda nga abasaaga bagenda mu korona simanya ndi mu kutambula ntuuse simanya mu lwera nti mpeerezaayo ku mazzi ne mugamba ate nkuweereze nti amazzi nze asigadde mu gaasi kiya gaasi ne mugamba goba osazeewo okulamaga namugonga ekuli kumpi wagaana okulamaga osazeewo kudda Masaka taddanga bamuyita Nabulawuni oyo gayi kyakaluba emyaka egi anoonya sente zimuzza kati asigalireyo ddala ge magezi ge ali muwadde ensi eri ku 18 Brown naffe tetuli bulungi sigala yeye wamwe gye wagenda kuba yagenda fena atulekawo katugira tumukuumire tutunulire project ya sijja kuva Kampala ng'anye wali wayise ebbanga nga tofulumya n'ofulumya oluyimba olwo lwa inspiration yevaawa kigendera kyalo kyali ki pressure yavaawa anti ng'olaba ebintu bigaanye ebintu byali bigaanye ebintu bwe biba bigaanye kitegeeza odde ewamwe gye bakuzaala Masaka odde ki ewamwe ne ŋŋamba naye bwe nzira ewaffe ate ŋŋenze naki tewali nnyina kuguma bugumi kati ne mbaako oluyimba olwo bwe nali nduyimbamu mu kusooka ne mpulirizaamu moze oze n'abiwuliramu n'agamba sooka olimbe nakola ebibi nenzira olulala nemugamba sebo twayogedde ku kintu bwekiti project tenaggwa nga ye bwe nalimbiyimba teyabyagala n'agamba katubikyuse bwe yayingira mu kazindalo gwe tomanyi bintu byakyuka yimba bwoti yandirectinga mwenyini yimba bwoti kola bwoti oluyimba ne lufuuka lwakabeera n'alubaakinga bulungi nnyo so oluyimba olwo bw'omala okuluyiiya lwayongera okunywereza e Kampala nkutidde era nensigalawo mpaka kati mpaka n'essaawa zino nkyali mu city era wenkusanze kuba bw'ogenda mu kyalo saa 12 babebebasa ate nze mpulaninga kwebaka mwenda gwa kiro nga bukya ate enkoko ziko okulimba ku 6 simanya mekanza ate olwo nange ndowooza okudda ewaka ku 9 oba 12 so obudde bwe Kampala naye mu kusooka nga nakajja Kampala okimanyi nalowoozanga nnyo ate okuddayo okulaba ku maama wange nga wuli oyagala kuddayo mu kyalo buli sekendi mbeere nga twali tuli used nga ndi naye twemanyidde neŋŋamba nabeerawo nti eno nga maama wange taliiwo nemala nemuvako nemugaaka njiye system kasita twewuliza beereeyo mbeere wali munywanyi wa Genomegadi nnyo time neetuuka ne wabaawo ebisoba n'okuba oluyimba olulimu anti-mega what went wrong buzibu bwavaawa obuzibu obwo twali twesootinga ne Genomegadi obuzibu obwo era byali bya stage oba byali byaki byali bya bbaala byalimu n'obutamiivu tebyali bintu bya kikulu just kulaga nti ono ali bwati ne twamala ne twesootinga out Genomegadi omuwuliza yali akunoonya ku Facebook awo gye buvuddeko kati obuzibu lwaki annoonya alina enamba zange 2 katamanye entuufu yeeriwa zombi ntuufu zange MTN ne Airtel kakati bwaziraba zombi abeera confused yangamba oba nkozesa eno naye yamala nanfuna yali agala kuwa Junior Pliers buyambi that is very good Junior Pliers obuyambi ne bumutuukako
n'engeri gye yatuzeemu Junior Plus sijja kyogerako eri bantu yatukozeemu bubi kuba bwe bamuwa sente yali asuubira miliyoni oba nga 5 ng'akoze mulimu ki bamuyamba buyambi munaye ennyumba ye ng'egudde wansi Megadi bwe yalaba n'agamba ye munaye kinkutteko omuyimbi munnange kamuweereze n'awayalinga esente yaziwayalinga kwange ne mugamba sebo nzifunye Junior najja ne mutunuzaamu nange kamera nga bwe muzintaddemu Junior ne mugamba sente ezo zibale mpeereza oli omanye munaye ebintu bya sente accountability bayizala obutakwesiga ntoziwadde olowooza lwaki yanoonya nsi era nange ne mukwata ne muweereza oli sente zikoze eki Junior yali asuubira bukadde 5 ate nga nawa n'abantu essimu baatayogerako ku Facebook okwo bamuweereze sente ane Junior agende n'ensi yamanyi omuwaddeyo ate omukolereki omuntu akuyambe tomusabye naye ate n'okukkolima nti ng'ompadde ntono enyingi yali azimutumyeko ye yali amukoledde ki era abantu bagenda kwejja ku bandi era Megadi n'agamba abantu nyinza okuba nkomyeko oyo okuyamba abantu tebayambika zeyamuwa zaali zimala kyeyazimusaba oli yeerowooza okusinziira ku mbeera gye yamulabamu yes thank you so much General Megadi salute my brother kyakabirwa kuba ekyo ekisajja tekikugyamu mutima mulungi guyamba General nange kyanyiza ki Junior Plus mbadde nkinoonya nakikuba masanyalaze enaku zino naye ebbala enakulabe n'akanendowooza oba pisto kikyambuze eno security yange kakola katya nekanyamba nekakola nga tooki bwe kamala nekakola nga bawunsa awo bombi amasanyalaze bawunsa wange omulabe ogabe mu kusooka kakola nga alamu akakuddiremu eyo tooki bwe kamala awo nekajja nekanyamba anti babawunsa basasulwa sente sirina zisasulwa bawunsa kati nze wagulayo bawunsa wange omulaba oyo yankuuma kandabe wakagula mmeka kano Humphrey gwe nakatuma yakandeetera Humphrey muganda akamiliyoni waloke nalina nekafa nemugamba njagala bawunsa manyi sirina zisasula bawunsa kati bawunsa wange nkyajinga mukyajingi mugulira yaka omuntu kayinza mukosa kyenkana ki kati saawundi eyo bw'ogiwulira ekukanga osobola okudduka bw'oba mugumu n'ekusemberera ekukuba n'ogwa wansi bw'ogwa wansi nga nze neeyongerayo naye kati mbadde njagala eno gyekubbiramu from a distance gye nkyagezaako okufuna mu Texas bamutooki bwe nti nga tekuba masanyalaze bambweti ng'ekitaala ekyo ng'amaaso gakufa nga nze neeyongerayo so bali mugikuleetera okwerinda si buti ye mbeera nayo munnaye security era kano ke kantaasa ku basajja baali banzitidde waggulu emakinyi kagezaako okuntaasa ne bakamenyaamenya ne bakatwala so omusango gukyali eyo waggulu okay Redba nga tuvuddeyo eyo walabikako ku poliisi ku misango egyateekebwawo gye tutamanya jaggwa gitya omanyi Uganda omuntu basobola omukwata yoga nga ali ku poliisi buli sawa obeera mumenyi w'amateeka mu Uganda naye wano bayinza okujja ne batugaa tumenye mateeka okujja wano so ebintu bino wakatwalibwa ku poliisi emirundi emeka Redba mirundi mingi obivuunuka otya kiraka mba sirina musango kati ogwasembayo okuntwala ku poliisi batusanga eyo Makindi ku Kibaati ansanga ntudde mu motoka yange eri endala 11 ne bajja nga bakwata ate nabo yala bwe zibakuba nga bayisaamu eggaali yaabwe bajja bakutte bansanga mu motoka Ivan Kalega ng'agamba vayo nenvayo nemugamba musaze mmotoka nkoze eki nangamba ansanze nnyo anjaga musajja waabwe enjaga nga njityanze nangamba okusanze onyo enjaga ne batukwata ne batutwala bayola bangi awo ekibuya awo simanya wali ku military bakwata abantu bangi kibuye nekola eti
Catherine Kusasira bali bakwatiddemu oba muntu weki najja paka ku police nabagamba nti ono bwati ne bamumuwa nabagamba nti ono Lugatanywa njaga tumusanze n'enjaga omusajja akuwaayiriza owa police kyegambe buli saa tuba bamenyi b'amateeka Ivan kyakola nga tusula mu police awo bwe twasula mu batwalayo abantu nga 30 okuvaawo mu kibaati abantu 30 ne bantenkera ku makya nga siwandiiseeko mu kitabo kyegambye emisango banteekayo bakuteerayo bwereere buli saawa yonna oba mumenyi w'amateeka ne banta ne ŋŋenda bwe banta ne ŋŋenda ne ŋŋamba iba naate abaana bendeseeyo kiri kitya nengezaako awo nga bwe nagamba ebintu bitambuliramu ssente nengezaako ku ssente ne bigaana nga buli omu ayagala ate kubba wabaawo ba bulooka awo ba ku poliisi ono ayagala kino ne bavuga abaana mpaka Nateete jjukira balina batwala ku kooti y'eno Makindye babavuga babatwala wa Nateete bababala nti babakwatidde mu Nateete bakireerese ba Nateete babakute ne opium gwe bagamba simumanyi engamba Nateete babatwala nga nno bateralist abo abaana nengamba dokita tugende wa ku kooti ensanje tulabe engeri gye babatwalamu dokita yani okutabeera ku kibaati tugende tulaba abaana bano nenda ndowooza Katonda yali atambulidde ku bantu be tugende wano ne mbagoberera mpaka ku kooti kati bwe nabagoberera mpaka ku kooti omulamuzi n'alaba akalasita nga bagenda kasalako enviiri zaako nga zinyirira n'akagamba ate gwe wakoze kirasita n'abanyonyola twade ne Red Bantoni tubadde planinga kukwata vidiyo yange okukola vidiyo nti kati komaawo Red Bantoni aliwa nange kumbe najjiddeko ng'ogamba nzuuno nze nali bwerujjukira baali bantadde nga waliwo abataagala ate ŋŋende munda bali babate olwayingira ne munnyonnyola ng'ono bwava okunnyonnyola n'abagamba mugende mukole community work awo mulongoseekaawo naye temuddamu batadde naye nga poliisi yabaleese yabataddeko gwanjaga okitegedde era kyokola nyina n'akayimba kange wano lubo bandikakuwa sikajja kuba mu puroguramu eno saamujja kuba ntono nakakubamu Ivan oyo yantega enjaga n'agamba mbu ndi munyi wanjaga era olw'okuba wampisa mbi oyo omusajja owa poliisi Ivan Kaleega baamutwala kati ali bangambye ali lira obote gyava si erira eyo akokolo lira eyo kati gye baamukasuka nga yeeyisa bubi wano yagenda n'ayingira n'emmundu mu woteri ya Jaluuna nkubuulira yayingira n'emmundu bayine fujjo ye anti mwana wa taata oyo ye Kaleega musajja abeera eyo mbalala ye Major General oba yeze General naye sirowooza nti alina empisa ng'eza kitabani kye kati kino kikola effujjo lwakuba kirinayo taata waakyo ayiridde abaana ate kati Ivan oyo muyinako n'obujulizi mu poliisi yasinga okunywa enjaga okakasa yes ate yagisiba ku bantu nti banywa enjaga yakwata emmundu agenze kalakase wa Jaluuna amugamba bakasitoma bange lwaki obayingiramu n'emmundu amugamba bwe naakulope wa boosi wo n'okola otya akatebe tekaavaawo Ivan kati bamukuba gy'asobola okukolera so abantu bwe babeera n'emmundu beeyise bulungi n'emmundu tebabawa kubonyaabonya baki bantu kati ate Ivan ng'alina n'ekizibu ekirala anywa omwenge ne yeebaka mu bbaala yabonyaabonya abantu so by the way nagendako oba TV yamwe nali kusita wali kusita ebiseera ebyo najja kusita nasanga oba baali ba mu Sudan oba Rupi nenjogera ku kintu ekyo nga Mzee Sabiti akyali mu poliisi nendowooza era baatuwulira naffe omulanga gwaffe ne bakikasuka ekisajja kyali tekyeyisa bulungi mu bantu amayinja bagamuwadde naye yeeyisa bubi mu bantu weeyisa bubi mu bantu ate onywa n'otamiiriramu bayinza omukola ekikyamu I know Jjajja Lediba eyo nga tuvuddeyo njagala tutunuulire mu kulaba okukwo olowooza lwaki balegendi baffe mu music industry ne mu biti ebirala ng'ebyemizannyo n'awalala batuuka ku peak ne babikola ne biggwayo but climax yaabwe neetabeera nnungi kiva ku ki oluusi bwe bafuna ssente abantu okwetegekera tekubaawo oyinza okulowooza n'ekyo kijja kuba bwe kityo obanga ali mu zzaala enkya ne kitaba bwe kityo so kati kyenaali badde mbagamba bw'oba ofunyewo kasente konna pulaninga kapulaninga mu ekintu
bw'oba ofunyeyo akasente konna amasanyu tegaggwa okimanyi tubadde mu masanyu mpaka nakati bwe kiri tegakoma ne bw'otagenda mu disiko kati era onyumirwa ne bw'ogenda mu disiko era onyumirwa ze bakubye ennyimba leero ze bakuba leeri so kati okwetegeka kiba kyakabi nnyo okwetegekera mu maaso gye bunajjaawo kyendowooza kiyinza okuba ekyakabi nnyo bakasajja akaali ka pulaani nze bannaye kasajja kaali kakabi ne bwakwata mutwalo gumu agamba nyinza okugulako ettaka lyo 15,000 okimanyi muzi redi asobola okugamba ne bwenfuna omutwalo ngugulamu poloti ye nga era obulamu bwe bwali kugula ttaka ne bwakuwaako 5 ettaka lyaba aliguza ajja kukumalayo ki mpolampola so ndowooza tukoleeko omusajja oyo muze tonanga akumuwadde akasente bwakola bwati ng'alina kyeyeteekamu so sente y'endongo eno bangi nnyo bayita mu miwaatwa gyenga lubuzibu buvaawa ndowooza lwa competition kyenagambye si nnungi kati gwe akasimuko kaakano kati eyange yiino bw'ondaba n'eno kano oyagala okaveeko naawe oguleemu okitegere kyegamba kati eba competition naye ate nga kano bw'oba okakutte nkawulirirako bulungi nnyo nenjogera naawe bulungi naye bw'ogenda okuyingiramu eno ekyo nakyo kiba kizibu gundi yaguze emmotoka bweti nange nyina okugula ate esinga kweyo si kirungi abayimbi bangi mu ggwanga Uganda ba superstars batuuka embeera n'ekaluba ne baddukira ku kuba ekyeyo e Bulaaya oba emitala w'amayanja tewafunamuko kirowoozo kigenda kuba kyeyo nze nkubuulire simanyi nnyo obwongo bwange bwonna buli wano ne bwe nagenda America anti wange yaŋŋamba ati oddayo oba osigala ku 2 ne mugamba nzirayo era nga niwe twagendayo ogwasooka meka miliyoni oyo ennyonyi bwe yajjayo bweti nerinnya mubaga ne mugamba manyi sigenda kudda Kampala wayita wiiki ezi nze namugamba nyina okuddawa ng'okomyewo ku butaka simanyi ndowooza emyaka egigendayo gyasukkawo ndowooza ati nja kumunoonyeza wano mpolampola future yo mu music industry eri etya essaawa zino tolina kubuuza future mu music industry olw'ensonga tewali kitambula mu music tewali kitambula kati sabakwata ku mabaala mwe mutambulira music bwe bakwata music watambulira tolina wogenda ebivulu tewali sente so kati music tomubala mu future tulina kunoonya kintu kirala kyatubeezaawo tunoonye bunoonya mulimu muki mulala nekino tukigatteko tudde eri we natandikira okuuma emmotoka nenzija mu kuyimba ezaava wano neziteekako wano nekyeyongeramu nekikula mpaka wano so kati mu music mulaka temulimu future tugenda kuba music wakunyumira bunyumizi bantu kuba singa obadde tumufulumya mu copyright n'abagenda omugula bali mu lockdown bagenda muguza ati tebalina sente so kati teweetaaga kubuuza njagala twogere ku issue ya drugs mu industry bigambo bingi biyitingana nti ebiragalalagala bimazeewo industry what is your take over that ebiragalalagala kituufu mu ebiri mu industry si mu industry mokka n'abatali mu industry ate baleeta mu industry angezege oli bossman nze ndi muyimbi bossman aleetedde atali muyimbi aleetedde omuyimbi bonna bakola akabiina ne biba biragalalagala naye biragalalagala ebyo si birungi ebiragalalagala ebyo si biki si birungi sooka bitwala sente nnyingi ate ebiragalalagala ndooza birina n'amannya waliwo gwe bayita cocaine simanya waliwo gwe bayita isi waliwo gwe bayita ani byendowooza ebintu ebyo bitwala sente nnyingi era ababikozesa simanyi oba babijjawa baali badde babikendeeza ate n'obwongo bubitwala obwongo ne bugenda kati walaba kyutikayo emabegako awali we bamugambira nti akutte mumataala ngenda okumulaba olwaddako ng'ali mukonoosa bwati naye kati yaterera ndaddamu musanga ng'aterera ali bulungi nnyo kati yes kati byali biki biragala omusajja ate ng'alina talenti oyo kyutikayo omwenge sigala n'enjaga obunafu bwo buliwa
enjaga nemala nkwatirako kati bwenti nensikamu yinza okwebaka esaawa nga 10 wano wenyini wenti so omutwe gwange tegugisobola toba nasalawo nenjesalako nga sigisobola esobola okunsuula eddalu oginywa obukulu ekuba eddalu so kati kesa gitandika mboto sinza gikwatako eriyo gwomanye yali aginywedde mu bukulu nemukosawo bangi mwebali omwo naye sijja boogera manya bajja kwetegeera mwebali sijja kuboogera gwe kubitamiiza okozesa ki omwenge ngukozesa sigala nemukozesa olwo bayita ebikoola ebikoola bibanywera ku kyayi nabyo otera okunywawo eronga eddagala okoze otya okubivaako oba kati wayitawo tokyabivaako sigamba bwe bitabaawo sibaawo nsobola okubaawo emmere bwetabaawo nyinza obutabaawo nebyo bwe bitabaawo nsobola okubaawo siri addicted bwemba sikikozeseza nti ngenda kankana nosa bwemba sibikozeseza mbaawo bwemba bikozeseza era mbaawo okay tugenda kubanga jjajja Redbar tumuleka tujja kwongera okumunoonyako n'okuwayaamuko naye ku lw'abannayuganda abatulaba essaawa eno njagala obampeera obubaka obusembayo abawangalira Uganda n'abaayira ebunaayira emitala w'amayanja nabe ebunaayira abo baboosi bo bangi tonnaboogera naawe baboosi bo bangi abo munaye be batubeezezaawo nnyo banaye abebunaayira bakyali baffe injiniya Lwasa twateesa okukola covid yanoonya mane Ibrake Mukasa azemu n'ajogerako abali America General Megadi champion Mavini banaye tubatumiddeko salute omanyi kati Megadi ante ebitiibwa byalinnya tulina obiteeka mu order Dr. General Megadi Dr. General Megadi champion Mavini naye gyali yakyali muziki banaye simanyi muli bangi Humphrey Mayanja Henry Kasozi Humphrey tochi yino naye ndowooza olina okuddamu n'oleetayo endala enneetooloovu Humphrey bani abala nawe tumira ku bantu bokuba tumaliriza banaye bannamasaka mwenna mu nsi yonna gye muli tubatumiddeko omanyi Masaka eringa yekontrolinga Uganda okimanyiko hub ya Uganda nagendako e Boston nasanga bannamasaka bangi nagendako e UK bannamasaka bangi Sweden luddawo bannamasaka bangi bannamasaka simanyi gye twava naffe oba twavaawa naye tuli bakabi banaye mwena tubatumiddeko MC Rich tukutumiddeko awo kuli live ndowooza beebo njagala kutumira yona ali Kampala Gerard wa Vibes kati ebintu bino bikyuka otumidde omusajja okimanyi nti yeyanguza layini eno gyenkozesa eya MTN eyasimu kati Bossman yeyanguza nga bwe tukunyonyedde buli omu alina gyava ne gyakola ki Gerard yeyanguza 77261623 nga zikyali ku mitwalo 7 nga osasula airtime ne service fee emitwalo 7 nga bazigendayo saawa 9 gwakiro okuswa amagundi ezo webazitundira awo Gerard tukutumiddeko ssebo kati wafuuka Bossman layini yo nkyagikuumye gye wanguza ne Hamis nawe nkutumiddeko Ham naye mutumiddeko nnyo mwenna muli bakabi okay Redbar thank you so much banaye mwebale nnyo okulaba Ibrake nange nsanyuse nnyo badde ze sikolakola interview Professor Muwuliza wava muno we muveeko we mwagalira mufuna gyali talina buzibu that is very good gyali talina buzibu bwemba n'obuzibu nga yeetaagayo ebbumala abumaliriza salute Sir Gordon wava muno Professor Amba alina ebitiibwa bingi byannemuteeka mu order ebitiibwa bya chairman ekyensinga omulabako chairman Professor Ambassador GBK wava muno ebitiibwa alina bingi tukutumiddeko tetusobola kuvaano nga tetwogedde olina omukyala n'abaana nina abaana sirina mukyala kijja kitya nja kubuulira olulala mu part 2 thank you so much tuwadde ne Reddy Banton Jjajja Redbar tubadde ku Monster Studios wano agamba atya Ronnie Banton Salongo Ronnie Banton banange kawuna tutudde na maka ge okitegeera
obadde ositusenga tetutumidde musajja bamutumidde mu kusooka katumuddemu ajiggaleyo Saalongo Jean Kirawudi Ronnie Bantoni ne Maama Kawuna mubeeko kye mutukolera kubanga mwe muli mu ddoola twagala ku shillings ate olunaku lwaleero we mulaba message eyo twagala ssente mweraba bannaye naye tubatumiddeko mu bosi waliyo ne Ragabeni Uganda nno gyeri Ragabeni bonna bali awo mu Boston waliyo Pato Entertainment Pato mutegedde naye bonna baliyo mu Boston Mama Hawa bannaye abantu bangi tukwatagana nate omulundi oguddako tubadde na Red Banton mu party tunga babuuza ku by'omukyala kale mbeere bulungi mweraba